olira banti ayita mu byonna byonna byateekeddwa okuyitamu n'okusinga enyo n'atuuka kukuleetebwa ye yennyini yeeyatulire mu maaso g'omulabiriza alibeerawo mu muddo ogwo n'olwekyo obuvunaanyizibwa bwe mulina bunene tutunuulire abaana abo ababa bateereseddwa baleme ate okubula n'obutategeera ekyo kye bayingiddemu olw'obutabulirirwa bwammwe ogw'omuliisa gw'omusuza gw'omunywesa ne bakaana kayinza okumalako emirembe n'okayita ne kagaana okuyitamu oba ne kalyoka kajja nga konna keefunusula kakinimbuka ng'eyasize entamu n'oyokukamaka kwiga n'oyagala okakwata okagiree tukanira n'akaana ke naye nga kakumazeeko emirembe eri abamu babajjukiza na bujjukiza essaala za ku mmere abaaya ebagabye olidde tusabye n'alyoka abiyisa mu bwangu kyamiina mukafiiri azaala omusomi kwegamba ebintu byangeri yakugira ki naye omwana n'amanya ekikolebwa n'amanya nti awaka tusaba n'amanya nti wabeerawo okwenenya n'amanya kwegamba omwana n'ogenda ng'omumanyiiza ekkubo erimugwanira okukola ki okutambuliramu ate ennaku zino abazadde abamu temukyafaayo nga mutuuma amannya temukyafaayo mumala gawulira linnya gyo owulira ebinnyanya ne likunyumira ng'olikuba ku ki ku mwana mugeberere munoonye ku byafaayo by'amannya erinnya eyo ebyafaayo byabyo bibirijya amazo g'amaanyi katonda gasosola mu bantu nagati naye mu ggwanga lyonna lyonna amutya n'akola obutuukirivu oyo amukkiriza kyova okulya nga tuyimba oluyimba olwo tulina luyimba lulimba nti yesu abakkiriza yesu abakkiriza bona balie Amen.